Mugecho chalero omutanda Asimye Bomu zitegedwa ku masundo ga mafuta basatu Batidwa enkuuka ya ncha. Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald mwena mtebi okubiri olalira Asimye n'alambula ekifo agenda okubeera enkuuka ya kya basatu bongoto lunaku olw'enkya era Asimye oluvannyuma n'awubira ku bantu be. Namunswa Asimye n'ayingira mu lubiri nga tasoose kulaga era ababadde mu kifo enkuuka w'etegekeddwa essanyu ligiza okubaabya nga balabye ku mutanda abawubiddeko n'abeebaza emirimu gye bakola nga ne bannamawulire abatonotono babaddewo mu budde obwo. Bwe batya ababadde mu lubiri babuganya essanyu era olw'essanyu eringi n'ebyokwogera bibabuze. Banet ekikulu twawunze wunze nange sitegera byenjoka tunye omukisa omutanda n'ayitako bajjo ali wano agudde eddalu alabye ku mutanda gamba byogere ebigambo binnamyokwogera lwana zisitula nakola bwentu eyo sigino y'omutanda eraga nti eno enkuuka tobongoota naye kenyini nyini mulaba asitukiddemu suubira mbadde sikisuubira ne mpulira essanyu jerere bannange mpulidde essanyu siina kyakwogera natugamba mujyebale ekigambo ekituufu eky'okuddamu ne kimbula ky'amazima ndi musanyufu nnyo okuba nti ndabye ku Kabaka. Ssentebe w'olukiiko oluteekateeka enkuuka ya Kyabbasa Christopher abajja bayira akasizza nti enteekateeka z'olunaku olw'enkya zonna ziwedde kwe kunga abantu beteekere okujja banyumirwe enkya. Enteekateeka zonna ez'enkuuka tobongoota 2023 ziwedde era kati ne we twogerera wano abaagala okutuuka abava ewala okuyingira mu lubiri baddembe naye ng'emiryango tujja giggulawo 12:00 ku makya abantu batandike era wennyini entertainment wetandikira tufune omuzira mu bazira entanda ya Buganda semifinals ne finals n'ebiriroliro fireworks ku nkomerero y'omwaka ku 6:00 ez'ekiro so abantu bajje mu nkuuka buli kimu kiwedde okutegeka. Ebyo nga biri bityo enteekateeka zonna ez'enkuuka tobongoota ziwedde era ab'ebyokwerinda babinywezezza gguluggulu kyokka amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala Milan Loko Weyesigire alabudde abajja mu nkuuka obutatwala ntwala nnene nnyo ate era beewala okutambula n'abaana abato. Tukanyiza nti teri kubuusa drone yonna abo bonna abalina drone ez'okubuusa olina okuba ng'olina olukusa bwe tunaasanga nga tolina olukusa olubuusa drone yonna wano mu lubiri ojja bba ekwatibwa ekuggibweko. Twongedde okusaba abantu okuba nti nno tebajja n'abaana fireworks bwe ziba zakukubibwa abantu basigale nga bategeka abantu nti fireworks zijja kubibwa ku ssaawa bweziti era bwe babaawo nga waliwo we balina okugenda okuziraba ekirango kikolebwe nga bulayi ddakiika nga 30 nti mutambule mudde wano mulabe fireworks so kutwaliza awamu tuli beetegefu. Akulira poliisi ebidduka mu Kampala Milano Arenitwe Godwin ategeeza nti waliwo enguudo ezimu ze bagenda okuggala era asabye abantu okugoberera amateeka. Bw'oba oyina VIP oli VIP oyina VIP PC sticker ova Entebbe osobola kukozesa same route that is Jubuye Masaka Road Kabusu Road Junction Kabaka Njagara Road Roundabout then oyingire main gate Rubiri oba oyina VIP PC sticker then ofune parking yo Rubiri Playground. Olubiri lwa Kabaka lusuze luuma wakati mu kweteekerateekera enkuuka tobongoota ebyuma biwawuddwa abasuubuzi basuzeeyo amataala g'emimula ebyokulya n'okunywa byonna ttomooni. Omusasi waffe Ssebuliba Julius Katuwe ekifa mu lubiri. Bw'otuuka mu lubiri emmengo oyinza okulowooza nti enkuuka tobongoota ya lunaku lwaleero wazira ng'enkuuka eno yakubeerawo olunaku olw'enkya. Ku mulundi guno abategesi b'enkuuka tobongoota bataddemu ebirungo ebinnonogo okulaba ng'abantu ba Kabaka basanyuka basobole okumalako omwaka omukadde n'okuyingira omwaka omujja. Mu lubiri wano wateereddwawo stage bwaguuga era nga kumpi buli muntu w'asinziira abeera alaba butereevu ebigenda mu maaso naddala abayimbi abagenda okukyamula abantu b'omutanda. Kuno kuteereddwako amataala agaaka nga kumpi bw'osuula ekinusu osobola okukirondawo kubanga wonna watangaala. Kuno bagaseeko endongo esindogoma okufaako obufi era nga abali mu bitundu ebyetoolodde olubiri endongo eno bagifuna butereevu n'ebitundu ebirala. Poliisi enteguluzi ya Bomu ng'eri bumu ne UPDF mu disitulikiti y'Ebunyangabu bayitiddwa bukubirira olwaleero okutegulula Bomu ebadde etegeddwa okumpi n'essundiro ly'amafuta. Bomu esattiza abantu zibadde 2
nga zasibiddwa amunzi badde mu kabuga ke Kadindimo akasangibwa mu luka gwe Rimi mu disitulikiti y'Ebunyangabu. Amyuka omwogezi w'eggye lya PDF Lieutenant Colonel Deo Akiki asinzidde wano n'alabula bannansi ku bantu abatamanyiddwa mu bitundu nga batayaaya n'abasaba okukolagana n'ebitongole ebikuumaddembe abakyamu ab'engeri eyo babatemyenga ku bw'obuyinza. Bino nno bijjidde mu kiseera nga wakayita ennaku ntono nnyo ng'abantu basatu kyejje batirimbulwe abakambwe abateeberezebwa okuba ba ADF mu disitulikiti y'e Kamwenge, nga kino nno kyawaliriza Prezim 7 okulagira babeebo ebibinja by'eggye ekkuuma byalo bibiri ebigenda okuuma mu bbendobendi lye Rwenzori. Abasirikale 72 bwe twogedda bino batandise okufuna obumanyirivu mu kukuuma ebyalo gye babeera nga omugatti abasirikale abo bagenda kuwera ddala 12. Kyasaliddwawo nti abasirikale 12 be bagenda okusibwa ku buli muluka, nga kino nno kigenda kukola mu disitulikiti ezisingamu obulabe obw'abayeekera ba ADF okuli Bunyangabu, Kamwenje, Kitagwenda, Kasese ne Kyenjojo, nga kigambibwa bitundu ebisinza okujojobezebwa abakambwe. Bwe buzibidde leero ng'ebitongole by'okwerinda byonna mu ggwanga bimaze okuyiwa bambega baabyo n'abasirikale mu byalo mu bifo awagenda okutegekebwa ebivulu kasanti bannansi mwalako omwaka 2023 wakati mu ssanyu. Meja Charles Kabona ngaye mwogezi w'ekibinja ky'eggye lya UPDF ekisooka agambye nti bafunye buli kyetaagisa kyonna okukuuma ebirembe bannansi basobole okwaniza obulungi omwaka omujja. Naye ffe nga UPDF tubagamba tujja kugenda mu maaso ng'okulaba nga tuyimbula abawanvu n'abampi okwanganga omulabe yenna anaagezaako okutuusa obulabe ku bantu baffe nga bulijjo. Tujja kukola obutawera ekiro n'emisana nga bulijjo ng'obutuze nga tukola tulabe nga tuyingira omwaka omujja nga tulina okusanyuka ate nga tufunye obuzibu bwonna. Ate mutuwa information mu budde singa mulaba abantu nga tumubategeera. Mu kiseera kyekimu poliisi wano mu Kampala n'emiriraano etegeezezza nti etandise okunoonyereza ku kiteeberezebwa okuba Bomu ekyategeddwa olunaku lw'eggulo e Kabalagala. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Loko Yesigire anyonyodde ku nsonga eyo. Tuli mu kunoonyereza ku kintu ekigambibwa okuba nti nga kyabadde Bomu ekyasangiddwa olunaku lw'eggulo e Kabalagala, era poliisi oluvannyuma lw'okufuna amawulire gano okuva mu batuuze yadduse okubirire n'esalako ekifo ng'erinda abakugu abasobodde okujja ne bakijjawo ne basobola okuba nti nobakyetulisiza. Tukyalinza alipoota okuva mu bakugu naye nga basosaba abantu ba bulijjo okubeera bulindaala batuwa amawulire gonna tulabe embeera nga bw'eri. Ate abatuuze ku kyalo Lufula Zone ekisangibwa mu ggombolola y'e Kawempe baguddemu entiisa bwe basanze omulambo gw'omukyala Nalugwa Esther omutuuze w'e Matugga mu disitulikiti y'e Wakiso. Kigambibwa nti Esther Nalunga yadduka mu maka ge Matugga n'oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya n'ebba n'adda e Kawempe okubaako emirimu gy'akola okubeezaawo abaana be yalika mu maka. Omulambo gwa Nalunga gusangiddwa mu emu ku lodge e Kawempe nga kitebeerezebwa nti yatemuddwa butemulwa. Abatuuze ku kyalo ekyo bagambye nti omugenzi abadde akeera kutetenkanyisa banne ku kyalo era abadde abaweereza ensimbi nti abadde ng'abaweereza ensimbi buli lunaku wabula kibeewunyisizza okumusanga atemuddwa mu bukambwe. Abatuuze bagamba nti lodge zisusse okumeruka mu kitundu kyabwe ekireetedde banneekolera jjanga okweyongera mu kitundu nga bano nno batuuka n'okwesittaza abaana emisana ttuku. Bwe ndaba ekyalo kyaffe ekya Lufula Zone nga kitambulako bwe kiti n'abantu nga bafa enfa ekyategeerekeka nti omukyalo oyo yajja ngu n'apangisa wa kaluumu naye omuntu gwe yaleeseemu tiwali yamutegedde kati baafunye obutakanya ndowooza n'omuntu gwe yabadde naye naye tugenze okukeera ku makya nga batugamba nti bamutidde mu ki mu loogi wano wonna loogi tulina mpitirivu nnyo tukuba gavumenti etuyambe ebafunire ebifo ebirungi nga babikebera bulungi nnyo nti tebibaamu nsasagge yonna naye kati oyo afunye bamuse tetumanyi gye yava LC tebaripootinga n'aba bapangisa bennyini tebabaleeta ku LC. Ebyo nno nga biri bityo ku kyalo Nakabugera mu Kawempe abatuuze baguddemu ekyekango bwe basanze omulambo gw'omuntu nga gwasuuliddwa mu kinnya kya Kazambi ekyamutuuze munnaabwe nga gwasibiddwa mu kiveera ku mutwe ekyoleka nti omuntu oyo naye yatugiddwa butugibwa.
mungiri ya mugombala ikawe mpendastro area bagudemwe chekango omulambo gw'omuntu bwegwiridde omuvubuka ategere kiseke lya kakuba omutuuze webwayise n'afiirawo kakuba okufa kidiridde enduli gy'abadde yeetisse ku mutwe enduli y'omuti gy'abadde yeetisse ku mutwe ne munne ataatuddwa mannya okumukuba mu butanwa bwayeseeredde bwe bavudde mu mikono kyokka newankubadde addusiddwa mu ddwaliro e Mulago kitegeere kise nti tazze engulu Amanda na mbami tawa salunadi Iwe kwa ise wana mkaitinusi Tundituwa na mumbao Muka wade batikuwe miti Wabe tisawa ntubaviri Wako nime kia tinze burunji Mukasu wano mkika bagusura Kwa kwa demunene Adono na asiga dema vika ina asirira Nekumu kuba nekumu kubira omu Kwa ina asira o Umaze Kwa hini meja ni mbuja kumula mwane kutuwala Kuma tegira tumanyi wa muzika Wa muzika Kwa hini tegaji wa muzika Kuma tegira wa Kuma tegira mubu Kwa hini tegira mubu Kwa hini tegira mubu Omwogezi wa polisi mu kampani minano Patrick Onyanga agambye nti emirambo gyonsatu legitwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ssabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala kitaffe Paul Ssemwogerere abuuliridde abazadde okuteeka mu nkola obubaka bwa Ssabasajja Kabaka bwe yawadde obwassekukulu obutakkiriza baana baabwe kutwalibwa mutimbagano mu kiseera kino eky'oluwummula. Ssabasumba akinoganyiza nti Kabaka ye maaso mwoji na uluwecho mbaka bwe abazadde basani dibabutuwa linga bukulu nyo. Bino wibade mbaka bwa Ssabasumba bwe tiki Dorevan Father Judy Makanga Episcopo Vika wa Mwakiso Vicariat. Mkukuzo lunakuluwa bafumbo musaze kule lya Kampala ulukuwa atidwa kuchigwa chaba katulichi echenda mugongo. Aba ulizo mbaka bwa Ssabasajja ya gambi enti tuegende za masimu. Babu sabu zizanyo abana. Abantu bakubede di mumulembe kumu. Ngoboli mwa ebisi yaka, nila ebili ingeli, bili inga ebitufu, songa atebi chama, tukobili daba. Mwulebe kuno, ngabantu na wakala ukusanya uo, amaka, beso mie, tukobili daba. Mwuli daba ntu, awakala, ukujia mwe mbuto kutongo sewe. Ssabasumba era asabye abafumbo okuwesigamya obufumbo bwabwe Katonda, abasobozesa okwanganga ebibasoomooza okusi ebisangibwa mu bufumbo. Mu kitambiro kya misa kino waliwo n'emigogo gy'abagole egikubye ebiragaano by'obufumbo obutukuvu. Ssabafumbo ne n'abafumbo abessaza ekkulu erya Kampala Mwami Dicky Paul Mukasa ne mukyala Winnie Mary Fernandez bagambye nti bakweyambisa obukulembeze bwabwe okutereeza amaka g'abannaabwe n'ekkiriza n'okutwaliramu. Mbela ye mbano beyamye okwongera ku muwendo gw'abafumbo abali mu bufumbo obutukuvu mu ssaza ekkulu ery'e Kampala. Oluvannyuma lw'akabenje ak'emmotoka nga eno yabadde etwala gasoline kigambibwa nti omuwendo gw'abantu abafudde kati gusuka mu bantu 4 okusinziira ku mawulire agava mu ggwanga eya Liberia. Kuna ku olwokubiri wiiki eno kigambibwa nti akabenje kabaddewo mu ggwanga lino erya Liberia era abantu abasuba mu 8 mu 3 be baafunye ebisago mu kibuga Totota Central West African Country era kigambibwa nti abantu kati omuwendo gw'abantu abafudde gweyongedde. Kakati kigambibwa nti abantu bano babadde nga balinnya ekimotoka okulaba nti bafuna gasolini naye ng'ekimotoka ekyo olwedde kyabaddemu ebituli nga gasolini afuluma. Kakati bagenzi masono kubanga bakoza screwdriver okulaba nti bajjamu gasolini basimamu ebituli gasolini afulume. Kakati ekintu ekyabadde ekyobulabe ennyo. Dereva w'emotoka eyo yagezaako okulabula abantu abadde balinnya kimotoka ekyo nga balabula abasaba obutongera okubanga bakubamu ebituli wabula abantu nga tebawuliriza bagenze masono kubanga bongera okuba ebituli mu kitanka era kigambibwa nti ekimotoka kyamaliriza kibwatuse era kati omuwendo gw'abantu abafudde gweyongedde okusinga ku namba ebaddewo. Kakati amawulire agava mu ggwanga lino erya Liberia kigambibwa nti abamu ate omuliro gwabookyeza bubi nnyo olw'ensonga nti tebakyasobola kubanga babategeera ne ki kye bali okusinziira ku Dr. Cynthia Brapook era nga ono health official mu kitundu ekya Bong County. Era omukulu ono yagambye nti abantu
gasoline yabokeza bubi nnyo tebasobola kubanga bategerekeka era abasinga baziikiddwa mu ntaana ennene nga bonna mwe bali omwo olw'obutundutundu bwabwe bwe bafunye Vice President wa ggwanga lino erya Liberia amanyiddwa nga Joel Howard Taylor yabaddewo omukuziika kuno era n'agamba nti kino babadde tebakisuubira okubaawo olw'ensonga nti kyabadde mawulire gannaku nnyo mu ggwanga lino erya Liberia. Stay tuned, and of course, subscribe.